Mami agumeko. Kamera one. Kamera one. Kulwange ngaze kyembadde nsaba nga bwakkiriza okusaba kwange. Omwana ono abadde akuzannyamu ebintu ebitategeerekeka. Mbadde nkusaba omwana oyo omusonyiwe lwaki nti ayinza okuba abadde akikolerwa butamanya nakwagala kufuna ki ate ye tewabadde bwe nkibalaabalamu ye tewabadde nnyo ate lutalo lw'amaanyi lwakuleetako. Omanyi omuntu bw'anaakufuula nti Maama Fiina oli n'akwata emmindi n'agifuwa n'akola ebintu kati oyo awoningibwe ajjeyo n'egundi ze zonna z'abadde yakola ku ggwe. Anti takkiriza ye bamugamba nti oli wakabi Yaaliwa era wamuyise wano talinawo omulenzi wakabi tozikiza bwasinga bagala kussa wansi bagala kussa content wo no atandika ekintu kye bw'aba takkiriza agende mu kooti waba takkiriza yatumako tubonge netiwaka ne musonyo ne mugamba kitsoke netaddamu kumuzanya waita dakika bbiri nga ziza Maama Fiina bintu byonna nga bwe yabikusabye Bensoni ekyenjawulo kiva ku Bensoni kibeere kimu. Bensoni yeetondere full figure. Baze ekirala kyokka wibula okwawulamuko nawadde kuba ffenna twali tumanyi full figure asaaga tukikkiriza so gonna amaloboozi gwali olabyeko nga Bensoni ng'alinganga awaganyala gaali kulowooza nti nga bwe nali ndowooza nti full figure asaaga nze nakitegedde gyo sikasukusaga naye nkugamba kiteko omukazi ali siiyo saagala kusiba buki kati ekyamazima Bensoni talina wadde n'ettondo ly'eddala n'eryo actually kiyinza okuba mu kintu kino kyetubaddeko Bensoni ate ekibadde kyangu anti nange kyeŋŋambye nti ate kiri ekyaba kyangu nnyo alekerawo okuzannya omukazi azannye kontenti wo gw'aba alina nze kyensaba oba osigale ku fulufiga ng'omuzannya naye mumuzannya nga osonseko enkoko osonseko endiga ezo kwambala mpale ku mutwe n'okwambala ebiziina nekuusa ayonza kuusa kati omuntu alakuusa abalabanga nti omwana wange kapa azanye ebintu ebikola ki ebiwa amakulu kati omwana oyo azanya pasita bujingo naye era akwata bayibuli nayambala akapale zikubanya era no abazanya babiri bangi bazanya naye talina buzibu naye buzibu bwange n'omwana oyo kwe kubanga azanyula mulazi pusi kasasiro n'ateeka empale ku mutwe ey'abakazi naye sibakagomesika kavundu n'ebibafu n'akwata sanitizer namusonseka eno wirubalo ekyo kizibu kya osobola okukola komedi yenna mu ngeri yonna. Maama Fiina nze kyenyiza okusaba Bensoni abeere ekyokulabirako ono akusonyiye naye wali wajja okupanga abantu bakukola ekikyamu wali wajja okutwala mu courts of law abantu balina emitima gyanjawulo. Nze ngenda kubuulira mazima ate simulabangako physically nze nange simulabanga naye amunayinza okukola ekikyamu abantu bakoowu olw'obwavu bakoowu olw'ebizibu basobola okukola ekikyamu yagenze eruwaki mu butuufu. So Bensoni yeetondere full figure then kyensaba abantu abalina amannya abo muleke bazannyamu because waliwo akuteekerateekera kyotamanyi. Bw'okwata ekitabo ekya Katonda nga Bible n'ojambalirako akawale k'omukyala ak'omunda ate n'ozanyira ku komedi ku Bible bw'oyambadde eno bw'ozannya mu image y'omusumba kinene nnyo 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 eri abali mu nzikiriza eyo eya Christian faith kibi nnyo because gwe Bensoni kitegeeza oli musajja wa Christian faith toli musiraamu ate ovvuula eddiini gy'okkiririzaamu kinene nnyo. Nze nja kusaba busabe totunnyonnyola biwanvu nnyo weetondere mwannyoko ono full figure osigale ng'ozannya ebintu byo naye nga tebivvuula. komedi bamukola bangi ate tusobola kumuvaako oyagala kwogera kolinda komedi agenda kwogera ki neyanza tulinde katono obuzibu bwo kiki
Profika kati crossfire eyo oba cross examination yali nyumye ngoba mugenze ku police oba court akagere nti yetonze nsaba omusajja abese ogenda kuzanya ebintu bya full figure naye ng'ebimu obikyusizaamu oba togenda kuddamu kumuzanyira ddala agamba ayagala omuzanyo ani kati biri ebimuwa vibe bwakayinza okukulwa views nsaba abifeeko Maama Fiina munzikiriza njogere kuno omwana full figure ayina enteekateeka gy'addaatowoleza Benson nga si ya bubi siyogera n'omwana n'omubi si ya bubi sigala mwana nokunzanya Maama Fiina omwana ono namubuuza lwaki onzanya bwoto natuma oli munne mukwano gwali awo malevu omwana ngamba tumuyita malevu omwana agamba mbw aba anonya konte bwomala okunonya konte nemugamba naye lwaki okoza kati olina ngamba bayini balumwira nga tozikiza wamma bagala kujja kumama ono omwana yagamba nsobola okubivaako nembiviirako ddala lwakuba sirina mulimu gye nali nkola bakolaki batusalako gundi bwe yajja lockdown naye sirina mulimu gwonna kati wano wembeerabeerawo nkolayo bwobuntu kuba nemubuuza babasasula abatikitoko babasasula nangamba tebabasasula naye afunayo anyumiddwa mbw afunayo abanyumiddwa obulaibula afunayo abanyumiddwa ne bamuweerezaayo 5-3 ng'ekizibu ky'omwana ono maama mulimu ng'omuvubuka ono alabika oba tabali bulungi munansonyi bwoba okwotogera so mungeremu oba endala maama tugezeko okulaba ng'omwana wali mu mikono gy'amafiina oba naffe abali wano tulabe oba mwana bamufuna ekyokukola oba tumufundira kakapita oba biki oba naye ayogere tuyinza omuba nga tumunyigiriza katuteko mukyalo nsabe Sara tuveewo Maama Fiina alina appointment afulumamu I really enjoy his comedy. Binsanyusa era njagala kubabuulira nti nze essimu yange baginzibako nga ndaba show ye era yali azanyi mu gye kyokka kye mbadde nsaba ffenna abali wano ne bacomedians abalala mu nsi zonna mulimu bacomedians era ne kakati tulina Tichampamire azannyanga president waffe naye ozannya otya namwe abamedia ne bacomedians mulina amateeka agabafuga. You can even get permission kuva ku muntu gw'ogenda okuzannya n'ogenda n'oyogera naye n'omwebuuzaako okkiriza nkuzanye oli n'akugamba nzanya mu content bweti oba mu context bweti kati bino nga Jeno byagamba ebimutyoboola n'amuzanya nga mukyafu nga yeesomeseko ebintu biki ebyo byatayagala whereby n'abala ne Pastor Bugingo tebimusanyusa n'omulala yenna naye singa abamawulire bacomedians ba artists mwena mugobereraga amateeka tetujja kuba na buzibu si kyekyo akola sente asobola zikola naye ekiresa ebyo byonna byonna n'abaana okuzanya ebintu nk'ebyo bitategerekeka kuba nti bali desperate balina kyakukola babeera omwana atwale aido n'abeerawo ngati okiraba kati ono omwana mbadde njogeramuko naye wano n'agamba nti ebintu ebyo obambirese olwaliro mbirese naye obulamu bwange ndowooza sijja kufuna kyakulya kati nga mpitiramu nga ngamba alinga atunda ngoye naye nga bamukozesa mukama we namugoba kakitegeeza talina mulimu okiraba kati full figure tegwabadde agamba nti gwayolekera ekitali namusonyiwa bakikabiri nazayo full figure full figure bwakola nafuna layino ogenda ononye bane muwulire waliwonale ng'obizanya nga si bya kunonya kyakulya waliwo n'omukyala omulala mwagala mu State House era ngambye era mujja nsaba musonyiwe sigenda mwogera naye nja kuba enamba ayinza omuwa capital waliwo omukyala omulala omuganda nga mutajuleti zawedde namusabye awo namugezako muwoleza message n'ayamba omwana namwamyoni omwana omwamulabe omwana yagala ebedde ebweru naye abadde amuliro naye ngenda kuwa enamba waliwo ne maama wematugo bamumanyi mukyala Sembatya yanegayirira nnyo ku Benson maama we kati babasindika eyo kati lwaki mujja tomuyamba nze wona simumanyi ate wenagezako okumuyamba namugamba itsoke mulese newe kunzanya simugana kunzanya kuba kanaye yabimanyira bibimira
naye anzanya atya kuba omwana wange omuto bwalaba ekyo ekintu nga tali mu ddoboozi lyange simugaana kunzanya kati mwana bali bana boogera mujjagamba abantu bangi bakola komedi mwana bakono tyamale ne muzeyi waffe katatamale gye olutalo gye wakoma nalaba ejjuniya ng'ayogera naye yabadde naye awendowooza oba naye yabadde ndowooza nyeyozi yabadde egamba ne mwana wako olutalo lwa muzeyi tamale nemusinya n'oyo omwana atuuka n'okutusenya n'agamba mu yali kyusa te olutalo temulumanyi gye lwakoma so bw'oyinza okitwala ng'ekyokusaabirira oba ekyomuniino naye mu ngeri emu oba endala abaana abamu oluusi beetaaga just bikwatako mindset change kale twosaaga nange mwongeddeko miliyoni emu omukwano gwange bali mu diaspora era omukyala weweerera yesimbawo kukale kale tweyanza nnyo tweyanze njala kwebaza fulufiga omutima omulungi thank you so much nkwagala nakutamu lwe watuvuma n'ono katambi nga kasukwa kukyazizza mwali basanyufu nnyo nga munyumirwa naye nga ffe kitukosa ne famire zaffe naye mwe mwali basanyufu naye ensi eyo mwe tutambulira njagala kwebaza kanso lutalo nsembyayo nga nebaza Maama Fiina weebale kutudduukirira mu biseera by'obwetaavu n'okutuyita mu biseera by'amasanyu oyimirira naffe nnyo mu biseera by'obwetaavu n'amasanyu bangi nnyo batwetaaga mu masanyu mu bwetaavu batugamba siri mu ggwanga naye ng'ate batusinga obwetaagira so weebale nnyo butakoowa bannayuganda weebale butatukoowa njakwebaza bannamawulire mwena thank you so much nebaza Allah atusobosezza okusinkana olunaku olwaleero mami agumeko kamera obizanye mu mirembe gyo oleme kuzanya ebintu byakunoonya ekyakulya buli obwana buyite ono yadde nazze kukwatira abadde ze kukwatibwa tomanyi kiri bwereeyo abasirikale abali wabweru kale bale twebaza Maama Fiina Benson ndowooza oli musanyufu tuveeyo let's move